mumaka muno dadi mulayika mulimu ebyama bingi. Bilayika bisusu okubanga bingi. Ate nga mmwe temulina nteekateeka zagamba nti tugenda byogera byonna omulundi gumu. Obanga si kyekyo mulayika mulina pulaani yammwe kati nga bwe mukoze essaawa zino nti binene mubisumululako mpolampola. Mwe mutugerera ati kati wano we batuuse, ekyo bajja kukimanya, wano we batuuse, tugira tukyakirindamu. Nze mbadde nsaba nti bwe mubanga mulina ebyama bingi nnyo bye mukwese. Ate kati bwe muviiriddeyo okutugamba kino, ekitegeeza na biri byonna tukyasobola obikola ki? Obikwasaganya. Muyinza okubeera awo nga nze Katrina bannonda kasasi. Oba Jacinta nga naye simanyi. Naye nga bwe mba mulinayo ekyama ekirala, dadi nze mbadde nsaba byonna mubitugambe, tubimanye. Bwe mmanya nti si mmwe abatuzaala, nze ntandika okubeera nga neetegekera embeera nzije nga ngikola ki? Nga ngimanyiira. Gwe. Manya kiki olina okwogera nange. Nabutya bw'olina okwogera nange ng'oli mu maaso gange. Gwe Katrina, ojjawo amaanyi agogera nange mu mbeera bw'etyo. Ojjawo obuvumu obujja mu maaso gange n'otandika okuŋŋamba ebigambo ebifaanana bwe bityo. Twakulonda kasasiro, kasasiro akaawo. Oli mwana nkuzaala buzaazi. Nze nina okugamba kye nina okugamba. Kyemba sikugambye tolina kukimbuuza. Nkulabiridde okuva ng'okyali mwana muto. Nkuweeredde nkutaddemu ssente zange. Nga nkusuubira kuvaamu byamagezi, byamakulu ebirina okunzimba n'okuzimba amaka gange n'okuzimba banno by'ebigambo kati by'otandika okuŋŋamba. By'ebigambo ebikufulumamu ng'obigamba nze. Tolina nsonyi. Katrina. Mubeana benja kati nkwagadde nnyo. Nkufuddeko nnyo. Kikye sikoledde. Sente za mmeka ze nkutaddemu. Olwo otandise okunsasula. Kuva mbigambo biringa mususa mu maaso gange. Kuva mbigambo biringa magwa majimbi ku mutima gwange. Todangamu!